Fiona Naijuka atunde duka mkatale kena kawa agama nti biategeera nti obuveera babuweze nasubula obusawo obutakusawo tonde wansi wabula agama nti buno bwabbeeyi era bangi tebawettanira ekyamwaliza okuddamu okusuubula obuveera yandibadde kyangu nnyo okubeera nga nkozesa ki obusawo bwoka naye kubanga babubaakiriza obuveera afterward naye nina okubukozesa tubuuzizza abamu ku be tusanze mu katale e Nakawa lwaki obuveera gavumenti bwe yawera ate bukyakozesebwa lwakuba nga tebunnaba kugulwawo mu katale sometimes you are served from the shops you go there you buy something they still give you kaveera ministry eyo tennaba kuba strict nnyo bantu kubalemerako nti mulekere kaveera ekirala tebali sensitized n'abatembeeyi obuveera mu katale batuwulidde nti nabo tebakyusanga andi naffe batugamba obuveera babuweera naffe ntukola ki tetubuleka naera nibaddamu nibatwongeza ntusuubula obuveera ddala bw'otambulako gye batunda ebintu naddala mu butale abakira obungi bakyalina obuveera bwe bagamba nti gavumenti yabuwera ministry eyo eteekemu nnyo amaanyi ereme egayala bwe banga yavaayo n'ekawera ebeere strict ebeere ekiremereko omuntu webaasa egenda asuubula ebaasa ngatuwa obuveera egenda asuubula obuveera wabula bo abagula ebintu mu zisemaduuka oba supermarket naddala mu kampala oyinza okugamba nti bakkiriza okugondera ekiragiro kya gavumenti anti yo obuveera babuvaako olwo abamu ne basalawo okugaba amabaasa n'obusawo obuva mu budeeya ate abalala ne babuguza bakasitoma baabwe kino kyaddirira ab'obuyinza okulumba zi supermarket ne baba obuveera bwe baalina nga gavumenti ebuweze kitegeezeddwa nti wiiki eno olukiiko lw'abaminisita lwatudde ne lukkaatiriza nti tewali kuddamu kukozesa buveera ab'ekitongole ekirabirira obutonde bw'ensi kinema batubuulidde nti bategedde okusalawo kwa gavumenti era nabo bakwongera okulwanyisa obuveera we are going to ask our partners who the local governments like in Kampala KCCA all the municipal councils to do their part because that's the law which they should implement as municipalities ebiragiro bingi gavumenti ebiyisa naye ne bisigala mu bigambo olwo bannayuganda ne badda mu kujuliza amawanga amalala mu musango ogwawaabibwa Godfrey Nyakana ogwasaliddwa gy'oli abalamu kkooti ensukkulumu yakirambise nti olw'obunafu bwa nema bannayuganda abamu bazimba ne mu ntobazi kyangu okutegeera nti obuveera bukyakola nga bulijjo anti entumu z'akasasiro bwe businkako nga n'olumu buvaako ne bufuumuuka okuwera obuveera nakwo okuzibuwalira ababukozesa mu ngeri ezimu anti obusawo n'amabaasa bye baagala bibusikire kizibu okubisaamu ebintu ng'ennyama embisi amabaasa okugasituliramu ebirime ebipimibwa mu mirengo n'amalebe nga muwogo balugu amayuni lumonde n'ebirala nakyo kizibu Ernest Wisdom Kiyonga NTV kusaawa emu